Ngogwe Health Center 3 lyalimu ku malwaliro amanene mu district ye Buikwe ngalikola ku balwadde abawerera ddala 13 olunaku. Namulondo Harriet amyuka akulira eddwaliro lino agamba nti olw'omutendera gwe liriko terisobola kutuusa bulungi mpeereza ku balwadde. Ono agamba nti bafuna abalwadde b'emitwe kumpi buli lunaku naye tebalina bukugu, eddagala na kifo we bajjanjabira. Ayongerako nti tebalina waadi zimala nga waadi abakyala mwe bazaalira ekola emirimu emirala mingi ekintu ekitali kirungi. Oba mental health kyetaagisa nnyo naddala twazuula nti oluvannyuma lwa COVID bantu bangi bazze nga balina obuzibu ku bwongo, ekyo nakyo kyetaagisa. Ekizimbe ekirabirira maama n'omwana kye tuyita Mother Child Health Department MCH, we wali abakyala nga babanga nti bawumuddemu bamaze okuzaala wewamu wetulina okubalabirira nga bali mbuto, wewamu wetulina okulabirira abakyala balina akawuka ka sirimu n'abaana baabwe, wewamu wetulina okukolera cervical cancer screening, wewamu wetulina okukolera family planning. Ebyo byonna olaba nti biri mu kifo kyekimu. Ate mwe muli ne labor ward. Ayogedde ku buzibu bwe basanga okutambuza abalwadde abeetaaga obujjanjabi obusukka ku ddwaliro lyabwe. Kizuula bwe tutyo ne tugamba katuwandiikire bakama baffe batufunire engeri, naye tulina okuba nga tubaweereza naye nga walina okubeerawo entambula. Era challenge esingira ddala tetulina ambyulensi. Ng'emu ku ngeri y'okugaziya ku buweereza mu ddwaliro lino, gavumenti yaweereza obukadde 5,600 okuzimba theatre ne waadi endala lisobole okuzibwa okutuuka ku mutendera gwa Health Center 4. Omukolo gw'okutema evvuunike gukoleddwa Minisita Omubeezi mu ofiisi ya Vice President Diana Mutasingwa ng'alina abakulembeze abalala. Eddimu ly'okuzimba eddwaliro lino likwasiddwa eggye lya UPDF Engineering Brigade nga bano Minisita Mutasingwa abasabye okukola omulimu guno mu bbanga lya mezi 6. January, when we come here, we'll be waiting for commissioning. Or even earlier than that. Even earlier than that. Ekirungi fena tubaddewo. Bachairpersons we muli MP wali, fe kye tujja okukola okulaba nga tujja wano nga commissioning tenabakola ki? Mutasingwa yeebazizza President Museveni olw'okuwa UPDF eddimu ly'okuzimba projekiti zaayo ng'agamba nti kitaasa eggwanga ku bakontrakita ab'ekibogwe. Singa tuyaleeta UPDF Brigade, Engineering Brigade, naffe singa tetuli wano olwaleero twali tulina obuzibu bungi. Boogedde nti bakontrakita balwawo but waakiri tugenda ne ba Engineering Brigade okugenda n'abantu aba bulijjo abali bafuna contracts. Omuntu afuna contract ate ng'akola ebitaliyo. Dr. Richard Bosa atwala ebyobulamu ebiyikwe asimye gavumenti olw'okugaziya eddwaliro lya Ngogwe Health Center 3 ng'agamba nti kyakumalawo ebizibu ebiri ku ddwaliro lino. Ekifo kino niwe tunaagenda nga tugejja tujja kuba ebintu bino byonna tubikolako nga district ne Minister of Health etuyambyeko tusobole okuba nga tutuuse ku mutindo ogwo gwennyini ogwetaagisibwa ogwa mini hospital. Ye ssentebe wa disitulikiti ye Buikwe, Jimmy Kanabi, asabye gavumenti okwongera okuzimba amalwaliro e Buikwe kubanga ebitundu bingi mu disitulikiti eno tebirina malwaliro. Olugendo Najja emiruka emizibu nga Tukulu nga Busagazi tegirina Health Center 2. Olugendo si omuruka nga Namukuma, ogende Lugoba, ogende Zitwe tegirina Health Center 2.